Omusumba Jamada chikomeko asinzide ku Victor Church na Tete nayongera okujjukiza abazadde bulijjo kubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe ngona gamba nti abaana bebalaba maka byebateeka mu nkola nga bakuze. Ne mama we nga natamugoba ne batayawukana omwana oyo abeera n'ekintu mu bulamu bwe ekigamba nti ate omuntu awasana agoba omukazi ekyo nga tannakisoma na mu Bayibuli. Era ojja kigendera abantu abawangaala mu bufumbo bazadde baabwe bawangaala bonna bawangaala bombi. Kale omwana ng'akisoma era owulira nga kyakive kiswaza mukazi okuddukako n'akunobako kiswaza kubanga wakati wakirabayo nabe wamababuza ne taata kuza naye mwana gweze empisa wazijjawa. Kale era omuntu yenna ayanguyirwa okukola divorce aba yakirabye waka ayanguyirwa ogoba omukazi oba omukazi okunoba. Bino bijjidde ng'abaana abawerako bayingidde dda oluwummula era ng'ono alina okuwabula kw'awadde abazadde n'okusingira ddala mu kulabirira abaana mu biseera bino ebizibu eby'oluwummula. Nkubiriza abazadde abaana tubayigiriza okukola emirimu n'empisa ez'omu maka abaana tubayigirize. Waliwo ebintu ebimu nga mu Bayibuli tojja biraba kubanga era byonna tebisobola kuwandiikibwa naye ng'omuzadde olina ekifaananyi ky'olaba omwana wo kye yalifaananyi tutandika basomesa tubayigiriza emirimu okunyumyako nabo oyogera otya n'abantu abakulu bwe tutyo abaana bakomayo waka bayiga olulimi lwabwe kubanga ku masomero mukimanyi babeera mu luzungu wano bakomawo ne bayiga olulimi lwabwe ne bayiga enneeyisa era kyokola abaana abamu omusanga azannya ng'omutamiivu ng'azannya taata. Joseph Serwoza, since the natete.